the Lord with your dream. KINAATUKIRIRA. It shall come to pass. Gamba muno ekirooto Your dream. kyesigise Mukama. Trust it with God. KINAATUKIRIRA. It shall come to pass. Mukama wali Katonda. Jangu obeere wakati waffe. Jangu okola emirimu gy'omulinnyirira Mukama waffe Yesu. Buli abantu bangi balina ebirooto. Many people have dreams. Ne balwana nabyo. They do fight with them. Ne bawulira nga babyesobolera. They feel like they can manage them. Ne batuuka ekiseera ne balemererwa. They reach a moment and they Abantu fail. bangi baba n'okwolesebwa. Many people have revelation. Pulaani nyingi. They have many plans. Naye bw'otateekamu Katonda. But if you don't intervene, emirundi egisinga osobola okulemererwa. many times you may fail. Olemererwa. You fail. Kubanga mu nsi eno. Because in this world, buli muntu ateekwa okubeera ne komanda. every person has to be with a commander. n'oyo atuukiriza. You have to be with that one who Katonda waffe fulfills. gwe tukkiriza. Our Lord that we believe Ye Katonda wa Ibrahim, Isaka ne is Yakobo. the Lord of Abraham, Era Isaac, and ye Jacob. kitaawe wa Mukama waffe And Yesu. the Father of our Master Jesus, Eyagamba nti ba ne kiba. who said that let it be and Kati it bw'onooba was. otegeera bw'otyo ng'ate ye kitaawo. So if you understand it in such a way and it's your brother, yakuyita n'akuggyayo eyo mu kika he ky'ewammwe. called you out of your clan. Ekyali kiremererwa. What used to fail, Ekyali kiyita mu mbeera nga tekisobola kuyitawo. what could pass through a situation and fail. N'ogamba nti leero asiimye okuzaala. And you say today is going to be God Olw'ekisa kye n'okwagala kwe for okungi. his grace and love. Era n'akusasulira n'omuwendo. And then he paid the price Eri ababadde baakugula. to those who bought you. Nga lubale we wammwe yakugula. As your demons bought Oyina you. w'otayita, oyina w'otabuuka. Somewhere you cannot skip. Nga buli lw'olowooza nti ngenda kuyitawo waliwo Every ebikutaayiza. time you think that you're going to pass, Nga there's buli something lw'olowooza nti hindering you. ngenda kusomoka waliwo Every ebikugaana. time you say I'm going to cross, there are things that hinder Olwaleero you. nkutegeeza. Today I'm here to assure you Waliwo Katonda ow'amaanyi. there is a powerful God. Oyo ng'ate si Katonda kyokka. And he's not only God, Yakkiriza n'asiima obeere he mwana. accepted and he begotten you. N'akuyita erinnya lyo. He called you by name. N'agamba olwaleero oli wange. He said today you are my own. N'agamba ekizaalibwa He Katonda said what is born of kiwangula God ensi. overcomes the world. Kati ng'akuyisa okuva yonna. So he calls you out of Ojja everywhere otandika okuwangula. to come and start overcoming. Olwaleero ndiwo okutegeeza. Today I'm here to assure Buli you kyonna ekiri mu maaso go everything before you, ogenda kukiwangula. you shall overcome it. Kubanga wazaalibwa Katonda. For you were born of God. Kubanga oli mwawule. You are separated. Oteekeddwawo okuwangula You ekyo. are entitled to Kati overcome waliwo that. buli ekijja mu maaso go. And everything that Waliwo approaches you, pulaani ezijja mu maaso there go. are plans that approach you. Waliwo Katonda by'akwolesa. There are things God revealed to you. Waliwo Katonda by'akuleetera. There are things God brings you. Si byakukulemerera. They are not to fail you. Si They byakukuwangula. are not to overcome Ogenda you. kubiwangula. You shall overcome Kubanga them. oli ne Mukama. For you with God. Ogenda kubisobola. You shall manage them. Bw'onookitegeera You nti understand bw'oli mwana wa that Mukama, you belong to oli God. ne Mukama, You're with God. ogenda kwekwanyakwanya. You are going to collect Ogambe your soul. newankubadde ewaffe twali And you twalemererwa. say even though we fail, Nga twali tetusobola kuyita we wano. cannot bypass Kubanga this nze ndi wamu ne Mukama. because I'm with God. Ngenda kuwangula. I am going to overcome. Nange ekirooto kyo I say your dream. kyesigise Mukama kaakano. Trust it with God. Kigenda kutuukirira. It shall come to pass. Kubanga Katonda Because God, yagamba nti ba ne kiba. He says, let it be. Yagamba nti wabeerewo ne kibeerawo. He said, let there be, and it was. Oyinza okuba watandika bizinesi n'otagiteeka mu Mukama. Maybe you started your business and failed to put it before the Otandise Lord. okubeerawo ebintu ebimu ebigoota. There are things that had just disappeared. Eyo si nsonga. No matter. Obutamanya tebukutwalira ddala mu butamanya. Ignorant, that take you. Olwaleero ng'otegedde ekikwetaagisa okomawo eri Today, Katonda. if you understood that you're supposed to come back to Waliwo God, ebintu by'otagenda kuyinza. there are things that you're not going to Oyinza manage. okuba olina ekirooto kinene nga tokisobola. Maybe there's a big dream that you cannot manage. Oyinza okuba waliwo ekiri mu maaso go kyeyagala okukola naye nga tokisobola. Maybe there's something big before you. Tosobola na kukinyiinyaako. You cannot even shake Ndiwo it. okutegeeza olwaleero. I'm here to assure you, Waliwo asobola okuyinzisa there is n'okisobola. someone who makes you to manage and you Si can nsonga manage it. tolina kapito. No matter you don't have the capital. Eyakuyita agamba nze The ntandikwa. one who called you says something. If Bw'onookitegera nti oyo ye you ntandikwayo. come to know He's your beginning,
yimirira mu yogamenti Mukama Stand in nzize him and say, I have come. kubanga ye mutandisi For he is the beginner. ate yajja okutuukiriza And he will make it to be Katonda fulfilled. ye ntandikwayo God is your beginning. ye ntandikwa ya It's bizinesi the beginning of that business. si nsonga tewali No kyolina matter you have si nsonga nothing. obufumbo tolina No kyolina matter you have nothing at the naye ye marriage. ntandikwa y'obufumbo By the beginning of your oyinza okuba marriage. olina ekirooto Maybe you kyakufumbirwa have the marriage to get oyinza okuba olina married. ekirooto kyakukola bizinesi ennene Maybe you are prepared to make a oyinza okuba olina business. ekirooto nga kinene nnyo You have a big dream. olwaliro nkutegeeza ekigambo kimu I assure you, kiterese one, Mukama keep it with God. ogenda kwewaana You shall exalt yourself.